The Buzz UG amanya MC Morio UG na yewe njogerera kati ebya Bobi Wine sibirunji ebya Bobi Wine sibirunji bamutute mu koti tetumanyo ba anamalako wabula tulinze bulinzi tulabye che kigenda maso wabula tugende mu maso ngabwe kugambye nti Bobi Wine principal eyo mukulembeze waffe ebya sibirunji bamutute mu koti Bobi Wine omusajja mutute mu koti bamuyita male mabirizi natera mutute mu koti agamba nti Bobi Wine ya applying for a mature age entry scheme ku miaka 2 wali e Makerere era mu yasobola kubanga asomera kosi ya diploma mu MDD yesonga lwachi malema biza tute Bobi Wine mu koti agamba nti Bobi Wine ku miaka 2 tosobola kubanga wa applying for a mature age entry scheme ku somero lya Makerere techikirizibwa oku applying for a mature age entry scheme e Makerere olina kubanga owezeza emyaka 2-5 era gamba nti Bobi Wine bwe baba amukiriza abe Makerere ekyo yakikola mu bukyamu yesonga lwaki atute Bobi Wine mu koti era ono Bobi Wine bamutute wali ku LDC Magistrate Court era gamba nti basobola kubanga bayita Bobi Wine mu bwangu ddala Bobi Wine agendeyo abitebye era asobola kubanga anyonyola ye yakikola atya era gamba nti nesomero erya Makerere bweriba lyakiriza Bobi Wine okola course oba okola course yenga bo chimanti Bobi Wine agamanti yakola diploma mu MDD era agamanti Makerere bwe baba akiriza Bobi Wine na applying for a mature course oba for a mature entry scheme nesomero ya Makerere baba akikola mu bukyamu kubanga Bobi Wine yali aweza emyaka 2 ejobukulu mu bisere ebyo bwe yayingira e Makerere oba bwe ya applying nga yagala kusoma kusomera Makerere ngabo mu chimanti Bobi Wine I Makerere we ya marida oba we yakolera diploma mu MDD music dance ne drama so far yo embera bwetu weri musajja malema bidize tumanyi chicha yagaza Bobi Wine wabula mu mwezi ogomukaga guno mwaka era malema bidize yatwala esomero ya Makerere mu koti nga gamanti diploma jebawa Bobi Wine mu MDD bajimwa mu bukyamu era yagambye nti singa kisoboka eyo diploma bajikasolinge ye malema bidize wabula ogosigwe mulundi ogusose nga atwala Bobi Wine mu koti era mujukira emabega kwao yatwala Bobi Wine mu koti mu bisera ebyokulona nga tunatera kutuka mu campaigns ngagamba nti Bobi Wine emyaka je ne date of birth tebi machinga era agamba nti Bobi Wine mulimba emyaka je ne date of birth bobo birabye tebi machinga era yamutwala mu koti nesonga endala nyingi abadaze atwala Bobi Wine mu koti na yeye renga Bobi Wine azamu wangula kakati ya matubebu za kwe tuwangu langakona musango gonago nangu tuwala Bobi Wine mkoti luwacho musajja tumuvaa kwa musajja principal akusinga ku chitema yanti ya musajja tuja kumusobola wabula musajja ye alaganti alemedeko chila ganti wali oba mafia abachirie mabega abageza kuku kupushinga abageza kukuteka Bobi Wine down okuitira mmale mabilizi na yera chichaganyi na yeso nga yobu wetu wechari Bobi Wine tanaba kubanga avayo nga commentinga kuzina esonga na ye wabula tusubira end time Bobi Wine kubanga bamu ngabamu wandikire kibaluwa bakuntumye wali ku LDC asobola kubanga agenda yo ayogere kusongezo malima biliza yogerako oba bitufu oba bichamu so ye so far embera yo bwete kwechali tugenda maso no ku updatinga story tujifollowinga bulungi gwe choyino kola tuvako kumukutu The Buzz UG gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification awo sobole kubanga omanya esonga zona ngabwe zitambula nawe alina business irange na kujukiza anti choyino kola genda mu comment section osobole kubanga textinga business yo tujirange abantu bamanye product jotunda kasente just kasamsam wanoku The Buzz UG for wetuli tukwasaganye buli omu agende maso.